wale kwe kumira kwa Ugandan lifestyle amanyi anze segawa mulishid 0 mchenda mkaga nkaga mnana atana mubidi nsu angazi akusala mubidi na kuja nyagula dogwalu sazi ee kateno no hauna kuruwa lero njagade nzije nobu baka obusobola okugasa abantu bonna kasoba ng'okozesa ensimbi eya real real enono nga webanga ya Saudi Arabia real ya Saudi Arabia kubanga matu wana mugwange ya Uganda kitabuse era chika tyomuro sokoma wano ne real zo bitano ngosubira timbutufu real bitano mbera mitwalo atano rialo renda mbera mu mitwalo chenda rialo lukumi mbera mukakadde chigenda kwa unyisa nti otuse waneno ezali badde rial lukumi nga osubira nti ogenda funa mukakadde ne bakugamba nti ogenda funa lunana omwo oba mitwalo chinana yes ogenda funa mitwalo chinana abamu bavayo baga mabana inga chikabuka. Ateo tuwa kuya poti. Na imi tuwa lata anabaga kuwa. Mukakadi. Shitegeza. Sentezo. Banna angeza amanyi. Na daramunsi mwoveroli. Nyo tuka unamugwange la Uganda. Tuchimanyi bulungi nyoti ensimbi. Sicha sinzo kutambula. Zensimbi eza dola. Gata ko nensimbi eza paundi. Euro. Ando za kosa. Nezi neza Kenya, Tanzania, webitu. Kwa kati zoa neno batule kumulirwano. Nekati ezo, kasole tamu dinari, note kamu real, note kamu zirie rie zeyo mwuseze zawa walabu. Matu otoka waneno zigu iladala value. Na wesa nganti woboko miaone sente nga zichari muze Saudi. Uhinzo kufuzivu unjisa, noko mekereza nga kasente. Ogena kufisa uka tono nyonyonyonyonyonyi nidala. Katika akati, bobala, ntisawa zineno, olukumi, oba okufuna akakade, ka Uganda, muze Saudi, oino kubanga, oina nusu lukumi, mukaga musatu. Okufuna akakade, ke Saudi, omanya ke Uganda, sorry, okufuna akade ke Uganda oina kuba na lukumi munga ga musatu naye akakade okabala ngoli eri mugwange lya Saudi botuka mugwange lya Uganda oja kwesanga okufuna akakade ake Uganda wetaga sente ezisukka mu lukumi era nga onawaayo olukumi olwe Saudi oba olwali yalo wenzo kumaiza nga bakuwadde emitwalo chinana, bakuwadde emitwalo nsanvu, nkaga, nata nubasubo kugambo gakuwa. Shitegira bulungi nyo. Then, bobango sasurwa emitwalo chenda. Chiregeza, emitwalo chenda, muze Saudi, zibira renda, mwa tano musanvu. Renda tano musanvu, ziza muze Uganda. Ngozija muze Saudi. Jibere mitwalo. Chenda. Umfunya bulungi nyo. Nebo utuka mugwange lya Uganda. Uinzo okuba ne nusu zo renda. Mwata no musanvu. Na wekanga. Nga ezali badde mitwalo. Chenda. Ogenda vunjisa. Osigalengo inao emitwalo nsanvu kumkaga. Katina dala mwe. Seta bazi vunjisiza okwe ya poti. Kwa ya poti, walo Forex Bureau, walo Western Union, ni webitu. Ebintu bingi nyo. Nesente, sija kulimba, ezi za Saudi Riyalo, baziteme dadara, ilaba zitema. Na ye, siinza kufaunga sikuwa the solution. Kuputawa uinza kufaka minga chintu wecho, uinza chita motia, uinza chivu nukotia. Kadisende zino, chaliba decha makuru nyo, gowe na, avajova, munsi eyo eya Saudi specifically je tuliko nobanga sende zino manze ozivunjisa noziza mu dola nkuwe kibalo kiri bwe kiti
Inti orenda ore Saudi luvamu dola bibiri asatu mwenda oba ntegerekese bulungi nnyo orenda ora Saudi luvamu eza dola bibiri asatu mwenda bibiri asatu mwenda eza dola zivamu orenda ore Saudi okiwulira olukumi ore Saudi luvamu bibiri nkaga mukaga muza dola bibiri nkaga mukaga zivamu muza Saudi riyal lukumi ntegerekese bulungi nnyo katika kati ntibosanga wano mugwange lya Uganda dola kizibu nnyo okugwa ebbeyi totali tinoba oli ku airport ne bwoba ofulumye muko osobola jaccessinga mangu omuntu anonya real zivunjisa muza Uganda osota mbula forex bureau eziwe ya dala 5 ku mukaga ngalonna funa yo ewanyisa ezo sente ngeri wongezi wanyisa egamba tezitambula era nga bajja kuseera songa ate buli forex bureau oli jaggulawo kyasookerako okuvunjisa ze sente za dola ye dola jasookerako okuvunjisa era dola sawa zino tuogerere mu 3.5 oli abulungi nnyo era buli forex bureau ze sente zesookerwako okuba nazo kifuna bulungi nnyo nti n'oba ogenze mu akedi zino ze basasuza sente eze wabweru tebajja sasuza riyalo bajja kugamba musasulire mu dola kati kitegeeza nti riyalo lwo lwenda bw'ogenda mu forex bureau eye Saudi osobaga abannange nina riyalo lwenda ne bakuwamu dola 239 nina riyalo 10 ne bakuwamu dola 2.6 kiregeza ogenda okuyingira eggwanga lya Uganda nga sente ziri mu dola such that inti oyanguwa okwakisensinga sente ezo n'oba otuuse waka n'owummulamu n'odda mu tawuni n'ofuna w'osobola ovunjisa zino sente so ojja kudda ne riyalo ogende mu kyalo oddemu okwagala okunonya forex bureau ey'okumpi egamba bw'oba riyalo munnange riyalo lukumi tukuwamu emitwalo 5 mukakadde bakuwamu emitwalo 5 okitegeera so ng'ate dola kizibu nnyo sanga ewano ne bagamba nti dola eri ku 3.5 tugenda kuwa 12.8 okuleka nga nkadde kuba dola si kirungi zifunyafunya zivungavunga ngawe muvunga sente endala bino simayambu siliva kasitebanga ekyaliko sente zibannamu dola mwattu teribya jikaddiyo ebyo kasazibanga nnamu baba basookuwa kasenteko kiregeeza nti bwadda mu ggwanga erya Uganda nga sente gy'obadde mu Saudi oba wobe Dubai obawa ng'osobodde okubanga ozikyusa ne zidda mu dola kitegeeza ogenda kudda ne dola 239 gy'emitwalo egya Uganda 84,13,678 kitegeeza nti waneeno mu kuwanyisa sente zineeno okuzijja mu real n'oziza mu dola kitegeeza bagenda kutemera ddala sente eziwera emitwalo 5,632 kitegeeza mu lwenda wozikyusa na zidda mu za dola z'ogenda okudda Uganda ovunjise ogenda bwa okozeamu kalosi ka 5,632 ke kalosi k'oba okozeewo so nga ate bw'obanga okomyewo na riyalo zennyini wano mu ggwanga lya Uganda oyinza okwesanga nga mu lwenda okakkanye ofunyeemu 6,7 okitegedde bulungi nnyo olwa valu lya nti ebeere seemu olukumi olwa riyal bw'oza muza dola 2.6 muza Uganda ziba 9,389 kiregeeza obeera okoze kalosi ka 6,682
muru kumi mushiringi 11 tufuna bulungi nyo naye ngate bokoba ono lukumi lwa real no gama mupe mweza Uganda bayizo kugama tugenda kuwa mwe mitwaro 7 tugenda kuwa mwe mitwaro 8 muru 10 chegezo boge nakola losi ya mitwaro 2 ku mitwaro 3 so information kansubire ntino eina webagasiza ntisawa zineno ndaba okuvunyisa sente ziliko ko buzibu ate h4 ekiri ize omuntu okuvunyisa ezo sente zendoza ye airport nate airport nayo mato hizo okwesanga nga batema nyingi songa toba ne dola yo nwo bozeye wakango jikumye bulungi nnyo value yayo ebategena kugwa kinene nnyo dola webera ku 35 at least ekinene nnyo egenda kuambuka kaao 35 3 lukage de ku 35 bwetu songa lero genda kujanga real ya eri ndozanga kurunana enchaba gambe eri ku rusanvu ruri ku lukaga nemanya jinemiwendo jenku wadde sende zichuka chuka dola lere inzo bela ku 35 enchane bela ku 37 lukaga chiga sobolo okwambuka muko obo kukirira kati akitegedde kansuendo kitegedde data kitegedde nsawadde mola be video yeno nga nyinyonyola oje kitegera bulungi nyo gwekigasiza mwebale nawe gwekitagasiza koma omunange ne ruyaluzo bajja kuwaseneza Uganda otie we unyensi so chemba dengeza ko balaga nti dola omuntu ajja kisesinga mangu abayagalo jivunjisa alete magenda kute machenene songa te real ingeri jeri ntino wana mugwange ya Uganda tezitambula oli abajja kudondola chintegere kese so kati wobango chale munsi joli ngo ina access zichusa zide mu dola kolecho oleme kutawanyizibwa nzese gwa mulishito.